Eno yembera jitu sanze kucharu kazinga masaja chibira B. Mjikisi ya wakisa batuze nga yubeli rani ganyi. Nga bela angido kusembeze vio kula ngevivili deko no mwana uomu kubano. Okurwala. Kajimu Simon ngoni ya vunani mwokuleta mayembe gano. Agama ntibe nabiba mwogera kuba musiba kumatuga mbuzi. Kumuli isango. Bane mshiriko msajia yote ya mayembe gano. Yanga mba kujino kujino mpira kujino. Kati nenga mba ngeriye tubali tutukola gana tubate tukwatagana wadebi no nga byatu seyo kati chokaye tata omwa tebeleze bukubwa mayembe subuga Geoffrey gamanto mwana we ibintu byamukobye atandika okwogera era ne byogana yabireta ikintu kimu kiri bwe kiti omukyala yafubutuka muno narete ebintu mubba nabiyira wali omwana okiwulira nabiyira omwana omwana uwabo obulwadde obo okiwulira bwe buno obulwadde obuli wano ono ayongeddeko ng'ebyokola bino birinnya omwana we bwadde kugetya mulala nayogerwako nti yabireeta ng'akabina akalaga nti bimwetaaga omwana yennyini ono amayembe bwedda gegeeyogerera Jibigwelede nga President wa Good and Tradition Herbalist Association Jumba Rumema Yenga Tanisi ukubaso vya kajojijo wibibuzo Kuba imba goge rako nga wanabategeze zanga maimba goge rako Bega inzo kubanga tegali na yo Kuraba, nga kuke njini na unyaka jagala kwa konaji Kualeta waka Nga kala gala kukafu kama yembe Obono ya simbe dakala obono murala alinanyuan Ono wanu wasabida bakubagano kweso ndamo bukade bw'ensimbi busatu Uraitaba sawo bogeza mayembe gano vegaba wegari Cheka ono tata omwana tegezeza nga batagenda kuleta ya dine chikumi Kubaza mwede kodda Omusawo w'ekinnansi bamusabye okubasalirako olunakkiriza baleete obukadde obuyina ekitundu kyokka nga nazo bagamba nti nnyingi nno olwo abatuuze ne basobola okuyisa akabbo akavuddeyo 18,000 Ssentebe w'ekyalo kino Lwandaga Samuel yeebazizza abatuuze olw'omu bwe balaze mu kusonda ensimbi zino okulaba ng'omwana atereera. Kakasabiddwa bakasabye olw'okwagala okuteekawo obumu mu bantu abo. Naye nga bwogenda okunoonyereza ennyo. Abantu badala entalo ennyingi nnyo okutwala ekiseera kinene. Kusooka ensalo, olabba ebinyonyi byange, onaawo akasobola okujja ku nnyumba yange n'ebintu ebifaanana bityo. Naye sinzaagaana abantu bange okusonda ssente, olwo wagala okuteekawo embeera ennungi. Ono era avumidde ebikolwa ebyakalogo kalenzi byagambye nti si birungi kubanga byawula mu bantu. Ekirindiddwa kwe kulaba olunaku lw'enkya. Ensimbi ezoogerwako zinaba zifuniddwa. Olwo omusawo ajja azuula eddala. Oba mayembe we gali oba nedda Haruna Luwangula Delta TV amasukkulumu.